Yes, mu mawulire ge tulinawo wetwogerera nga olunaku olwaleero His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'ayolekera district y'e Tororo okubeera ng'ata campaigninga side eyo okwogerako ne bannayuganda basangibwa side eyo nga bulijjo nkuleetera okwogera kwe kakati nga tanaba kubanga atuuka okukola speech eri official nsazeewo nkuwe waakoze stop over n'abaako byayogera wuliriza. Bw'abadde atambula ng'ava mu bitundu gye yasuze era ng'ayolekera district y'e Tororo okulaba ng'ayogera ne bannayuganda basangibwa side eyo alina waatuuse abasajja b'ebyokwerinda ne bagezaako okwagala omusitoopinga era bwe bamusitoopinze gubadde nga mukisa akutta akazindaalo n'abaako ebigambo byayogedde n'abamu ku bannayuganda abasangibwa side awo kakati njagala bikuwa obeere ng'obitegeera bulungi nakugambye buli kimu step by step speech by speech byonna byagenda okuba ng'ayogera mu bitundu by'e Tororo ne mu bitundu ebirala byonna nga bw'ozze ng'obiwulira ogenda kubanga obifuna guno omukuto gwa Red Zone TV twewaayo okubanga tubikuweereza wabula njagala owulirize bulungi nga sinaba kubanga nkutwala mu ebyo byayogedde ng'akoze stop over njagala nsooke nkuwe akamu ku ka message ke yasinze okuyisaawo olunaku olwajjo era nakano nako yakayisizaawo ng'atuuse wabadde alina okuba ng'agenda nga tannatuuka wabula abasirikale ne babaako we bamuyimiriza kakati buli we bamuyimiriza agiraba nga opportunity Roza we bamuwa enneemu yakolamu Joyce w'enneemu abasajja bamuyimiriza okugezaako okumukeereyeza wabula ne we bamuyimiriza bwennyini ate abantu ne bakuŋŋaana ng'era bw'osuubira bamuyisa mu byalo bamuyisa eyo mu nsiko naye ate we bamuteegera ebiseera ebisinga abantu bakuŋŋaanirawo era n'abaako obubaka bw'abawa sooka owulirize buno obwajjo ate nsooke nkutwale ku speech ekitundutundu kyakoze olunaku olwaleero wabula nga sinaba kubanga nkutwala ku nsonga yonna kkiriza nsooke nzijewo akalango kano then nkuwa ensonga nga tewali kitutaaganya ngaz'obufumbo olina omwami naye ng'akutawaanya olina omukyala ng'akutawaanya bajja ne bakwagalako ne bagenda gwe alina ebizibu mu byenfuna nga sente zikuyita mu ngalo wooteeka sente zifa bufi b'owola tebazza gwe aloota ng'ogwa mu nnyanja gwe alumizibwa omutwe nga guganye okuwona naawe aloota ng'ebintu bikozesa ensonga z'obufumbo nina ekifo ku mugga awali amayinja wennyambululirako ebisiraani ekikwa ekifiiriza omudibo obutaganja obutaweebwa nzijanjaba abantu ab'enzikiriza zonna nsiŋŋaanibwa njeru ku lw'ejjinja gwanjagala kuba ku nnamba yange eyo naawe ali ewala ennyo yita ku WhatsApp. Yes, kakati okyali ku Red Zone TV yonna gy'osinzira okubanga gy'otulabira kyokola kya mutawana nnyo njagala nsooke nkuwa ebigambo bino eno message yagitaddeyo olunaku lwajjo wabula nga ngenda kugikozesanga era gwampuliriza era gwagoberera akatambi kano kogenda okuwulira twasazeewo wano ku mukuto gwa Red Zone TV tugenda kukakozesanga mu updates ez'enjawulo era teweewunya ng'olina ewalala w'okasanze saagala mugambe nti ate otuwadde ebikadde message eno nkulu nnyo era waliwo ensonga lwaki tugenda kugikozesanga kakati sooka ogiwulirize then nsooke nkuwa ebyaleero wulira. Why do you have to deploy 100, 200 police officers to do what? Ngakataja katono. Nasimukia. Ale. People power. Our power. Katulira. Banange mononde. Mula baba no police officer. Mainja abiri, mainja asatu, mainja atano. They are very professional. Right now they are supposed to be in office, organizing security, making sure everybody else is safe. Nekati nebo wabairayo accident, aba police baja kuberawo. Nebo wabairawo fire catastrophe, aba police baja kuberawo. Bati abi nebigambo byenjogera, wali nebigambo byenjogera biringa masasi. Kuma pisa alabye koti ya gasi ena naye nga bamuyinaawo balabyeko amasasi gonna naye nga bagayinaawo ekitegeeza tugenda kuwangula Museveni ng'alina emundu naye nga talina gwakubasasi alina emundu naye talina gwakubasasi ne baofisa bakiraba balaba tetulina musango bino byonna bye tukola biri within the law and these are officers of the law so namwe mbasaba please don't look at them as your enemies. They are not your enemies. These are our brothers. These are our sisters. These are our uncles. These are our friends. One of these could be your boyfriend. One of these can be your girlfriend. Abawala, banaba polisi mubawo munamba. Banaba mumakale ko mukwano. Katika mbabulire. Ekisemayo. In a New Uganda. Olede mazoba bulira ntengudo zijja kuba zinungi. Olede mazoba gamba ky'amasanyalaze gagenda kutuuka everywhere and for half price. Unit mujigula 10 mu Uganda ejja kuba ya 5. Uganda is part of Africa naye temulina amazzi. I'm promising you in a new Uganda
every household, every village, every hospital egenda kubeera n'amazzi ga taapu. Ataka amazzi ga taapu gagenda kubeera ga siringi 10 shillings per 20 litre jerrycan. That is possible. I'm promising that as soon as I become president, you are going to get back ownership of your coffee. Mwe bago bakutaka tugenda baza kutaka lyamwe. Tugenda kubanga tweyagala banange muveyo mulonde muveyo mubungi nga mulonda non violently but assertive. Yagala okubasaba mwenna eno message gye bagamba n'ebirala byonna bikozese Facebook mugende mu making sure mu spreading a message. Muganda bone waba police muweka message kasindike mu family group kagulira ba opine ba OGs. Let all Ugandans know basaba mwenna mubere ba agents of change baganda bange mwenna mubere ba agency mwenna mubere ba campaigning manager. This is not about Bobby Wine, it is about that woman, it is about that man, it is about that police officer, it is about that traffic officer, that border, that farmer, that nurse, that doctor. It's about a new Uganda. It's about all of us, for all of us to be proud of this country, whether you are a police officer, whether you are educated or uneducated. This is a revolution for the generation. Listen, whether you are a doctor or a teacher, whether you are a farmer or a lawyer, whether you are a police officer or a soldier, whether you are a woman or whether you are a man, everybody, this is our country, this is our chance. Banange mukoze so mukisa guno. Yes, kakati obubaka obwo bw'owulidde yabukoze ggulo era babadde bamuyimirizza n'akola kye bayita stop bakwegamba bamuyimirizza yabadde tannatuuka ku venue wagenda kubeera ng'ayogerera kyokka ekintu kye kimu n'olunaku olwaliro bakikoze naye nina message gye njagala okwewuunya era njagala ogende mu comment section ombuulire mu mbeera nga zino akugamba abasirikale bakyali baffe tetubalaba nga balabe kyokka ate n'olunaku olwaliro era akizzeemu wabula bino ng'abyogera wulira bino ng'abyogera abasirikale bano kandi bakatego nti we bamusitopinga ewantu babanga abamuwa opportunity ey'okwogera n'abantu baawo awabadde tewategekeddwa nti nga si ye venue jjukira ayimuse agenda Tororo katugereze ku kyaleero agenda Tororo wabula katannatuuka Tororo wabaawo waasanga abasajja we babulokinze kyokka we babulokinga ebiseera ebisinga atera okusangawo namungi w'omuntu ng'akuŋŋaanye kubanga baba babulokingiddewo era ng'akwata omuzindaalo ng'ayogera n'abo abantu naye jjukira aba tannatuuka ku venue kakati awo ojja kungattiramu ogende mu comment section onteerewo gwe kyolowooza ku nsonga eyo naye kati ebyo si bye bindeese kankuwe speech kitundutundu kya speech oba okwogera kwe kwakoze bw'abadde ayimiridde somewhere ng'agenda mu bitundu ebya Tororo okubeera ng'atuuka ku venue tannaba nakutuuka wenkoledde akatambi abadde tannatuuka wabula simanyi gwe wookalabidde njagala bino biwulirize tubeere nga tetweyongerayo ngenda kuwa oluvannyuma ngenda kuwa speech mu bujjuvu gyagenda okukola Tororo girinde wano ogenda kugitegeera tubeere nga tutambula Red Zone TV kolebala kubanga okyagoberera bw'aba tonaba kubanga osubscribe nga kikole tubeere nga tutambula ffenna wuliriza eyo yara diseyo wane kubo polisi erizibye era batukyamiza mu nsiko nga bulijjo toyina yingira Toro Town batuyingiza ekyettaka olukuŋŋaana olwo n'omukwano gwe bamulaga bye bikwasa by'abakama ne bakama be obujja by'abakama ne bakama be bino bye bibakwasa obujja abasirikale abawerera ddala nno ati mwasazewo kuziba kkubo mmwe muzibye ekkubo abasirikale
Done. Oyo ye muchiri bulijjo gwe tubagambako. NUP everywhere. Watu wa Tororo muko sawa. Haya, leo nataka kuwasalamia, lakini naomba ni muwanje Luganda obanjogele Luzungu. Okay, listen my brothers and sisters. Listen, my brothers and sisters, we are running a very, very hot campaign. We are trying to free this our country. We are trying to reach every Ugandan, every young man, every young woman. We know that we have been divided for so long. We know that it has been 40 years. Let me even stand up. Yo! People power! Our power! Everywhere. Now listen, my brothers and sisters, we don't have so much time, but I will tell you it has been 40 years. It has been 40 years. If you are 40 years and above, let me see your hand. 40, no, you are not 40. If you are above 40 years, above 40 years, above 40 years, you see, it is only 1%. All of you are young. You have lost your childhood. You have lost your youth. They have taken away the life of your grandparents and make sure they don't take away your life. We are trying to build a new Uganda, a Uganda where all of us are going to be equal. We are trying to build a new, all of you here have never seen another president. Let me see anybody that has ever seen a new president. We have never seen another president. This is our chance. This is our chance. My brothers and sisters, I am presenting myself not as an individual but as an idea. Not as an individual but as an opportunity to start afresh. We can start afresh. We can be like Kenya. We can be like Botswana. We can be like all the countries that are developing in Africa. We have everything that we need to change this country. We have everything that we need. God gave us a beautiful country. God gave us minerals. God gave us lakes. God gave us the atmosphere. What we don't have is the leadership. So I am requesting you to come out in large numbers and vote. Vote for a new Uganda. Vote for a new Uganda. A new Uganda where all of us are going to be proud. A new Uganda where we are going to be equal. Let us put an end to dictatorship, and we can end it now. So brothers and sisters, when you go to vote, let us look for the umbrella. I have to move right now. We have left the message. Please take the message. People power! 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 Tuendelee kama kawaida. Alright, tuli ku Ghetto TV bweto tukyamye ekyomu nsiko wano sitegeddewo naye abamanyi nja kuba mbabuulirawo.
kwata ku byoyina olw'essanyu nga likusukiriddeko n'owaayo. Omwami oyo awaddeyo ebinyeebwa, awaddeyo pulezidenti ekibatu ky'ebinyeebwa, bw'atyo n'amuwa Tigulu agende agusimbe. Tutuuse ku stopover esooka, wano waliwo stopover ate tweyongereyo ku Lales. Eno stopover tuli mu district ey'Ettololo. Eno ye stopover esoose tumale tweyongereyo ku main line.